Omuyimbi Benny Gantt ebintu byongedde okumutabukira bimukeredde yakamala like okukwasaganya ensonga za kankwasa Fiona then kigambibwa anti girlfriend we ya, oba girlfriend we muite Nick Berry mbu alitumbo alirubuto yalia kati akuse eyo yemsonga ezo zensonga za Benny Gantt mu kiseera kino wano e Uganda. But anyway, if you're new here, nkugamba subscribing olabe nti weyo nga kumukutu Isaac TV, ekigambo subscribe kiri awo wansi mu kamyufu. But I won't forget, sigenda kwerabira abalabi bange abali e Saudi Arabia, abali e Kenya, abalabi bange abali e United Arab Emirates, nabo abali mu Uganda. Mukola kyamanyi nnyo okulaba nti mwekumira kumukutu Isaac TV 256. Anyway, kamba tuseko enembozi ya Benny Gantt ze Isaac. Raga dancehall artist Benny Gantt bimukerede problems after problems, vizibu after vizibu. Jukira ono yasula oni na Rose way back for Nicki Berry as City Slay Queen. Era kigambibwa nti Nicki Berry as today olubuto olw'emyezi etanu. This comes a few days after Benny Gantt was accused of child neglect by Fiona Akankwasa. Era sagala welabire jukira Benny Gantt yamala dda okukiriza okulabirira omwana we yali eyazalibwa Akankwasa Fiona. Era yagamba nti DNA test teyetagisa. There was miscommunication between me and Fiona. That's why she ran to the media. Benny Gantt said that. So he has got two responsibilities. Omwana wa Kankwasa alina okumulabirira. N'olubuto lwa Nicki Berry nalo luli awo alina okubikwasaganya. So that's how difficult things are for Benny Gantt at the moment. Kati simanyi what he will be doing, but you know, watwalo buvunanyi wobero musajja, you should be ready for anything. Alino kulabirira Nicki Berry paka kuzala, then alino okubiranga awereza obuyambi eri Kankwasa alina omwana we mu kaseera kano. Era sengawe yavayo n'agamba ebintu byakola ki bintu byakukiriza ebintu byakwe kwetegeera just knowing each other n'engeri gye wagenda ofunamu obuyambi. That has been Benny Gantt for you. We pray for him. He may get out of that such situation. I know he must be frustrated at the moment, but there's nothing to do. That is how things should move on. If you were passing by or watching, if you're watching this video for the first time, please don't forget clicking the subscribe word. Kona ku ekigambo ekyo subscribe olabe nti weyunga ku mukutu Isaac TV 256. Era gwe eyekumide ku mukutu nkugamba thank you very much. And for now, I'm out. Bye.